Zero msafu mnana mnana chinana mnya Nzambu mwemu Chienda mutano Inamu ya wena fe Aba Rose Constructions Bago na kubia kuzimba Kuba plani za mwema mdo nyeko Omukulu Chris Evans Akoyo mukula Wanyenge jasoba mweyo Kakati nzembade ngamba Kakati nzembade Chris Evans nzembe mwenye mwenye zanyo chisoka Mtu wazi zaka bakazi wanda bafuna Echo kubili ba mkude nyo Olenzo nga bakazi Bama nyimu sajia simpo nyo Chris Evans Chris Evans Okweda kujamila karunji Ebitu ya love Tanda nga mkube ya mlaini Nabiyo Bili ya wabi musumbua Nga buchuguri ya mimu wanya wanya Omukuru Chris Evans Zinajaye Chris Evans Yatuse na nyinga na atuga matacha kulibwa Era bwato yengide chibina ky'abasajja abakodo ya kyenyizemu kiri kye twogera ke jaba Stinge Men of Uganda Association Stinge Men Association of Uganda basajja abagamba nti balina mu kasente naye nga nnakyo tali bakodo banyiga sente mu buli mbeera na gyokola ki gyotegera tebaagala kumanya kirala yagambye nti ebyokkuulibwa byaggwayo dda ye nga Chris Evans tacha kuulibwa tacha aliwa kusagirako agamba nti bamulya nnyo sente bajamira kalungi n'atuuka nakkiriza nti tacha agala kumanya era agamba nti embeera gye yesibwamu ey'okunyigirizibwa ennyo n'okujogebwa bakazi yamuyigiriza okubaako sente waziteeka era okusinziira ku mukulu n'agamba nti sente zaziteeka nnyo mu bintu ebikwatagana ne farming jukira yafuka mulimi wa nyanya kakuse yafuka mulimi wa nyanya adukanya nyanya ze nokubanga ebintu abikwasaganya ngabo bimanye obwokitegeera so omukulu oyo abwato wali agamba nti sawa zinokokera kumacha ngoli mukazi nomugamba nti mpa kusente nga kulisepa nzasoka na asirikira naye muzamu gwa musaba sente Oli wa mugaso kyenkana kijyali. Oli wa mugaso nnyo okusinga ennyanja ze ne famu ye oba. Chris Evans atugamba nti asooka n'apimapimamu. Kugwe amusabye sente n'ennyanja ze kiriwo ekisinga okubeera ekyamakulu. Bw'amala okubalabalamu ng'ennyanja ze z'amakulu nnyo okusinga. Tasobola kuba yadde ekikumi. Wakiri sente zazikwata n'aziteeka mu famu y'ennyanja. So watu wali agamba nti ekibiina ky'abakulu naye akiwagira ekyaba Stinge Men. Tati asura kumaraka gawula senteze gafula. Senteze azira wangazamu. Gasonyo, instead yokuziwa wakazi. Sente ya sara wakuzitekanga mundimiro ye. Ya famu. Jali mire nyanya. Nasura kuwanga afuna mwaka senti. Na yungiro kuwanga chintu chige. Jene chibanga chimutambulida barabara sana. Nize wasuwe manu wane. Katusubie chintu chokuwe omukodo. Chikuwe. Omwe chitegira. Kari, mwemele kubela yu.